The Newsroom, where untold story is revealed. Neŋŋamba kino nja kukikola, oba mbeera ki, oba mbeera ki, oba mbeera ki, mbanja lazima mbanja kyenasalawo mbanja kukiraba nga kituukirira. Kati nengenda nga nkyeteekamu, neŋŋamba naye nsobola okuva ku bubbi nembaako n'ekirala kyenkola, nsobola okuva ku bubbi. Mukomerayo nga wajangayo abantu ababulizi b'enjiri, babuulira enjiri, nga sinabigendamu kubanga sinakakasa, saagala ngendeyo. Olwakukyamunkirira era natwalira ddala ebbanga ddene nga nkirowoozaako. Emyaka 10 wagisaavinga n'ogimalako? Natuuka ekiseera ne bansalirako. Balina enkola yaabwe, bwobanga weeyisiza bulungi, batuuka ekiseera ekibonerezo ne bakusalirako. Natuuka ekiseera ne bansalirako. Nakola emyezi, nakola emyaka gyali 6 n'emyezi 7, myaka 6 n'emyezi 7. 6 nga mingi. Mingi. Ebuvanjuba n'ebugwanjuba, ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the Newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku 077 44 53 68 ne 074 26 41 57. Na bino bikulu: tetulanga bafere, tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu kkoowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Naye natuuka Ogenda ekiseera. okudda wabweru ng'okyalina kyomanyi. Kati mu process eyo Lyebbanga eddene lyewasinga okusaavinga? Mu bulamu lyebbanga eryali eddene, ate eryali eddene eddala lye nali ngenda okusaavinga bwe bankwatirako eyo Fort Portal nga bantuteeyo mukomera. Naye wali eddukomera gali abiri wano e Uganda gasinga obunene. Va ku Kitalya, zino Kitalya si makomera. Gano zino simanyi Luzira. Luzira gyosiima mu katimba nga oyota kasana n'okowa akasana n'odda mu wode olabe TV, ago si makomera. Amakomera, twogera ku makomera nga ku kumi ne ku saawa 10 kitundu oba watuuse dda ku foreign. Foreign baba bababala, musimba enyiriri babiri babiri nga bababala. Saawa 11 ne bakuwa akakopo k'obuugi nga n'okujjula tekajjudde, n'okayiwayo. Kati ne mutandika okulwanira enkumbi. 11 kitundu mulina okuba nga mwatuuse dda ku ssamba lya gundi lya prison. Mwisooka kulima ku ssamba lya prison kuva 10 n'ekitundu mpaka 12 kitundu. Then ne mumala ne mudda ku prison, ne mudda ku foreign, ne baddamu ne babala. Bamala okubala, kati ne batandika okubagabanya kubanga babeerawo abagaga abapangisiza Abapangisiza abasibe. Abasibe ogenda Mugende mulime. Ago ge makomera genjogerako, naye soogera ku gano ag'eruzira. Kale kati katono nnyo, ndowooza katuwummulemu katono, tugenda kuba ate tukomawo mu kitundu kyaffe ekyokubiri. Tonde odde ekyotera, odde erukaya wano mu Mpigi Kabasanda. Kati wano tuveewo tudde wano ku lw'Emityana. Wano ku lw'Emityana waliwo simanyi Myanzi, genda gundi lino ekkomera eddene kati eriri Emityana lino lino lye baddamu mu biseera we batusibirangayo lyali likyali ttono, naye kati bamala ne baligaziya, kati ddene. Tewali kkomera lye batansibirangamu wano mu Buganda. Dda wano eruweero, wano eruweero vaawo tunula wadde emukono, fuluma emukono genda ebusoga Bugabura. Amakomera waliwo Bugabura, waliwo Nalufenya. Nalufenya waliwo, manya amakomera agali awo wonna. Kati ate Luzira, Luzira yo twali twafuulayo Wali maka waka. Nga ne bwoba ofuluma, abasirikale bamanyi okugamba nti, "Ah, oyo obuliri bwe temubuggyaawo, adda." Akadde konna akomawo. Adda. Era mba nakafuluma, ogenda owulira weeks 3 nti omusajja ali ku poliisi. Abagamba bwe muwulira nti bamulese mu kooti, kuba twalinga sure bakutwala mu kooti, sure deal olina okugenda. Nga bakuvuga. Eh, bwe baba tebakututte mu kooti, oluusi owona, oluusi wabeerayo, oluusi bamafiya olumu bamanyinga oluusi okuteekayo Kati sente. wasaavinganga akabangako konna ne kaggwayo mu Tebakunona, tebakunona kuba tebagala kwerabisa. Otoba wekka kasita Bakuleka n'otoba bakukwata. Wekka. Otoba wekka n'otoba, bwe bakusalira n'obukola ne buggwa. Bo ogwabwe gwe bakolanga bezira kuwulira nti yafulumye, ha bakwanirizanga muzira. Olwo nga bakola Bakwanirizanga batya? muzira, Bakuwaayoko? Ne bakuwaayo ku ssente. Genda anti baagala osooke weekubeko enfuufu mangu mangu osobole okuddamu okukola ki, okubakolera. Era bw'oba wakavaayo nga wavuddeyo nga jjo nogera n'okola omulimu ne giddamu ne giwunya ne bakukwata nga babula bajjako amasimu ye ng'obakubira tosobola nabbakubira. Kakati kankubuuze, teriyo olunaku lwewaddira n'obanga obakutumye ku mulimu, n'omala okugukola n'ogamba naye zino siziwaayo? Nakyagalako, naye najja. Nze nga nkuze mu bukujukuju bwange nenjagala okutegeera abantu betukolera abantu kikaki. Nenkizuula nti abantu betukolera balina network. Network yaabwe nnene, kugamba olujegere lwabwe lunene. Tebalina we batali, balina abakulu mu poliisi, balina abakulu buli wamu. Kakati obanga balina nga abakulu mu poliisi, lwaki bwe bakusibanga tebakutaasanga? Anti bakolera ku order, bakolera ku order. Kubanga for example bayinza okuba bakutte, naye nga oluusi gwe wabbye singa banaayagala, oluusi nga gwe wabbye ye yakutte najja. Kati for example njaga kugamba, waliwo munnange omu yagenda nabba Kabaziguruka. Kabaziguruka ono yali meya wena, yali MP w'e Nakawa. Kati bwe yabba, yagenda n'amenya n'agenda mu ofisi ya Kabaziguruka n'abba mu TV zino, flat TV zaali zakajja. Bwe yamala okubba flat TV, n'abba n'amasimu ne ka iPad. Kabaziguruka n'amulondoola mpola, engeri gyalimu olusirikale, n'amulondoola n'amukwata. Bwe yamukwata n'amutwala munda. Kati oyo tebakunona kubanga bakimanye eyakutte. Singa banayagala okukulondoola bakutte, eyakukuta ajja kwagala okulondoola baani abakukozesa. Kati ate awo oba obalabisa kyebatayagala. Naye nga bwebeera nga bisangosango tebiriko complainant, nga bakuta ku poliisi, omalayo naku 2 ne bakuta, n'okola ki, n'ogenda. N'abakulesa oluusi obayitako ku kkubo ng'otambula. Kati netubeera mu eyo life, twakola ebintu bingi. Kuba nzijukira twatuuka ekiseera netufunamu obuzibu ne Sobi oyo. Sobi yali aleese ebintu bya violence, nga ye bwagenda okubba ayagala okuleka nga asambye sambye buli omu aliwo, ye oba akutta n'akutta. By the way, Sobi oyo yali talina buzibu mu kutta, nga ye okukwata n'akutuga tekimutwalira ddakiika, okutuga obutuzi tekimutwalira ddakiika. Kati mukama waffe yali akyaliwo n'atugamba nti bannaye, ffe tuli babbi, tetuli battemu, muli baddembe okusalawo. Bw'owulira ng'oyagala okutemula gurupu yiiri, awulira ng'oyagala oli mubbi, sigala wano ewange. Netweyawula. Kugamba ekyayawula Sobi ne Black? Violence. Black ye yali nga ye takkiriza mu bintu byakutta. Kubba notta. Era ye yatugambanga nti bw'ogenda okubba omuntu ekintu kye n'akulaga nti akirwanira, muveeko, muveeko, vaayo, nenkya lunaku ojja kuddayo. Naye nga Sobi yagamba oba omutta mutte, naye ngaekintu okoze oze nakyo. Ng'agamba ffe tetulemererwa, ngeri gye yalina akabuli, alina akafuba. Kati netujja netutuula awo, meeting yatuula awo ku mwala gwena Kivubo wekali akafo kaffe, yali office awo. Netutuula awo netusalawo, netugamba kati ffe gurupu eyaffe tugamba tetujja kuddayo kubbira mu Kampala. Kampala katugiveemu, tugirekere Sobi ne gurupu ye, kubanga n'ebintu byenyini bye baali babba, ffe obubbe bwaffe bwali bwakulaakulana. Kati nga nze tolina bwongamba ngu ngende nyakula akasimu. Menya maduuka, nzija nansawo nemenya edduuka, nempakira amasimu gonna agalimu, nentambula neŋŋenda, sibba kasimu kamu. Tokyasobola kukwata muntu? No, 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 no. Musimanyi kukwata mu nsawo nzije mu wallet. Wallet erimu mmeka? Era nja kusangamu 20,000 gyentwala. So ate Sobi ye nga ye akola kyonna kyasobola okulaba nga abba, si nsonga byeki, ayinza n'okutta, naye nga akusanze olina 5,000, nga 5,000 zeziba okukussa. Netwawula, netubalekera Kampala, ffe netudda ebweru wa Kampala. Era bwe twabbanga mu Kampala, ng'amanyi oluusi bw'ategeera nti twagenze kubba, katugeze ng'enansana, nga tutegeewa bakuli awo, ategeera ekkubo. Jjukira bwe twagendanga okubba mu kifo, nga tubeera newe out wetugenda okuyita nga tufuluma. Bwe tuba twakoledde munansana, tuba nekkubo, tugaba bwe tuba tufuluma tujja yitawa, tujja kuyita Ganda. Bwe tuba tufuluma tuyitawa wano ku gundi, wano ku Lubigi. Kati nga ye watuteega, ng'atuteega n'atukuba n'atuggyako bye tuva okubba n'abitwala. Era nga naffe bwe tutegeera nti yabbye wabweru wa Kampala, nga naffe tubateega ne tubakuba, kugamba entalo zaffe zaali teziggwa. Kati mulinda, mulindira ku gate mwe oli bamaliza okukola bye bakola? Bamala okubba, ffe tubateega ne tubasabula, nga nabo bwe batukola. Omubbi nabba mubbi munne. Ebyo Sobi yabikolanga. Kubanga yejjukira yali talina magezi ga kubba. Ye yali talina magezi ng'ebintu ebibye by'amaanyi. Ate nga ffe tukozesa amaanyi. Manya ffe nga tukozesa amagezi. Nze ntuuka mu kifo nsobola okwebakawo omwezi. Mwezi mulamba nga mbala. Nanyiniwo ayingira saawa meka? Saawa 2. Bw'ayingira akola atya? Apakinga. Avaamu naki? Avaamu na nsawo. Negendereza nnyo ebintu by'okola buli lunaku n'okiddingana. Jo yafulumye n'akasawo, ne leero afulumye n'akasawo, n'enkya afulumye n'akasawo. Ako akasawo kabeeramu ki? Nga negendereza nnyo ebintu by'okola ng'obiddingana. By'okola ng'obiddingana ebyo nga bye njagala. Olaba nze nina wesi, nina bwe mpita awantu ewiiki. Eyo nkola ya magezi nnyo kubanga tomanya ani oluusi abakulonda. Ate era nze sirina time gye nfuluma wange. Era onsuubira nti ngenda kufuluma ku 2, n'ofuluma ku 6. Ate era tobaako na time gy'oyingira. Era sirina time gye nnyingiraka. Ekyo kya magezi nnyo. Kati ffe yali enkola yaffe. Nga nze bwe baba baŋŋambye nti awo wabeerawo ssente ate nannyini zaabeera nazo mu nju. Ne bwe giba emyezi 6 neebakawo. Simala galumba. Simalaga. Mala kakasa nti kati lwera lwenkulumbye nkuba kirini kirini naawe oyinza n'olwawo kitegeera nti banzibye. Ogenda okukitegeera nga nze nagenze dda kumbe maze ebbanga nga nkuketta nkubala bani abakukuuma babeerawa beebakawa bakola batya oli mubeerawo bammeka. Kati ffe twatuuka ekiseera nga tufuna ne contracts ez'amaanyi. Ng'oli akugamba ng'oli agamba njagala emifaliso 40. Nsindiseeko obukadde 3 obwo bwakukola survey kugenda kunoonya emifaliso tugijjawa. Kati ng'omubba mipya mubba mikadde? Mipya. Menya maduuka. Tuba tulumba mu Nyendo e Masaka, edduuka twalirabye. Ne tusooka ne tuketta mu Nyendo, poliisi eri luddawa. Singa gye bagiwunye wano tuddawa. Tuba n'emmotoka zaffe. Abo abatukozesa nga batuwa ebintu. Tuba n'abaana bamanyi okuvuga. Omusajja ng'ayinza okukugamba kati nze natuuka ekiseera nga tutikka nte. Tulumba eyo Sembabule n'olumba ebiraalo. Twatikkanga ebiraalo by'ente n'olumba ente n'ozifulumya ekiraalo n'ozitambuza n'ozijjanga wano. Omanyi abalaalo abo balina enkola yaabwe. Buli wawabeera ekiraalo distance ntono wabeerawo ekitikkiro. Kitikkiro kyeki? We batikkira. Kabanga kasozi, zituuka ku kasozi ne muleeta emmotoka zonna ne mutikka. Nnyini kiraalo n'akeera ku makya ng'ente nga 20 zonna baazitutte. Nga ne tubeera awo ng'eyo life gye eyo life twabeera nabeera mu life eyo ndowooza emyaka almost myaka nga 10. Kubanga omuntu eyayingira obubbi 23. 23. Nvuga nyingira 29. Nga nkyali mu bubbi. Kati natuuka ekiseera nga sikyafaayo ng'omutima ogwange gwafa. Nga nziba ne watali nsonga. Kugamba watuukanga ekiseera nga bw'olaba omwoyo nga gulinnya. Gukulinnya. Obba, nga bulinga bulwadde. Nga bulinga bulwadde. Omanye ekirwadde nga kyakulumye. Omanyi nze bwe mba nnyonnyola abantu, nze bwe mba nnyonnyola ebintu bino mbyogera kuba sikyabikola. For example, njagala okunyumya. Kusaawa eno n'oli ne bwagikuyisaako bw'ati ekyo. Anti nja kukugira mu maaso tegeere engeri gye natuuka okubanga engeri gye nakibamba. Omanyi waliwo gye mpita eyo, waliwo abangerera engero, simanyi omubbi obulwadde bw'omubbi simanyi kuba kufa biki. Omuntu omanyi omuntu waba alaba omuntu kisinziira omuntu omulaba otya. Osobola okuba ng'ondaba mu birala naye nze nemmanyi kiki kyendi. Kati natuuka ekiseera ng'obubbi nze nga ne bwe mbeera nga nsobola okuba nga nakikubye ne nfuna miliyoni yange ng'emu n'ekitundu ne ndinya ne nva ne ngenda e Masaka ne mpangisa loogi ne nfuna abawala bange 2 ne nnyingira loogi. Naye bwe ziwera ssaawa 8 ne mpulira ng'ekyokubba kirinnya. Ssaawa 8 nnyambala ne nfuluma loogi. N'obalekamu? Ne mbalekamu ne nsooka ne ngenda ku street ne njoganya. Ne nfuna we mmenya, waakiri nzigyawo ensawo zange 10 eza sukaali. Kati longo ku ssaawa eyo w'otalina w'ogenda zitunda ng'ozitundawo? Ate emaali ate ebula bwe mba sirina we ntunda nga nti Atalina na sitowa. Sikuba busimu. Busimu bubeerawo, emmotoka zibeerawo ku stand by. Kuba akasimu, kuba akasimu nyine emaali yange wano mujje mugikime. Abaana ne baginona. Ate abantu abagula ebintu ebyo tebakulimbanga nti balinga tebaliiwo, nga ne bananyini byo bakyabina nga tonakibba. Ntuuka nenda abantu ayina ensawo 20 eza sukaali mu gundi mu dduuka, nenkubira agenda okugula. Nenga Nga tonazibbayo. Ndi kusuwa. Neze ne bakuweerezaako. Ndya nako. Nenkulaba ng'olina essimu yo nti yiino Samsung A05 eri bweti ne bweti. Erimu mmeka, ompa mmeka. Bw'oba ompa ssente ntono sigireeta, nannyini yo omulekere essimu ye. Edda nga tutandika ng'ekintu ekyo kitandika okukula. Twatuuka ekiseera nga ebintu obitunda, okitunda tonakijjayo. Ssente ne bakuweereza nako, n'otunda TV y'omusajja ng'ekyali mu dduuka eri wali. N'ogitunda naye nga tonagibba ng'oli kushuwa ngenda kwebakawo lazima. Snake. Esewo. Mu ebyo byonna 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 tolinaako lunaku lwe bakwata n'ojulira n'ogamba naye kanve mu bubbi. Onoolaba nga obulamu bwo obutadde mu matigga n'ogamba kanve mu bubbi buno. Kati obubbi okufuna ekirowoozo ekiva mu bubbi, funira ddala ekirowoozo n'engamba kanve mu bubbi. Bajja bakama baffe baali batukooye. Manyi bano abasajja bo enkola yaabwe bwe bakukozesa ebbanga ne balaba ng'obategedde nnyo, bakunoonyeza engeri gye bakuggyawo. Y'engeri gye bajjawo, y'engeri gye bajjawo Sobi. Kubanga Sobi teyavaawo yekka. Sobi baagenda ne bamugamba va mu bubbi, yita bannamawulire olangirire nti nvudde mu bubbi. N'ayita bannamawulire n'alanga nti nvudde mu bubbi. Bwe yamala okuva mu bubbi ne bamubaka, ne bamuyingiza emirimu emirala, ne bamutwala ne bamuwa emmundu, ne bamuwa emmotoka, ne bamuwa ssente. Kati baakozesanga Sobi nga bwe baba babbye ettaka, bano ababbi b'amataka b'owulira nga gwe batuma. Sobi oyo yalina eddoboozi ddene wano mu Kampala, mu ghetto zonna ez'omu Kampala. Nga Sobi bw'akuba akasimu n'agamba njagala abayaayi 100 mu ddakiika 15 baba batuuse dda wabaagala. Akuba akasimu e Namuwongo, Namuwongo n'esindika. Anti wano ekibuga buli katawuni k'olaba kaba ne ghetto yaako. Kati nga buli ghetto bw'akuba enatete munanfuka ne bayiwa. Wandegeya mu kiya, omanya nakulabye mu kiyaaye, awo ate ne kiyitirira. Wandegeya wansi mu Katanga ne bayiwa. Kati baatuuka ne babeera nga bakozesa Sobi oyo, nga baba babbye amataka nga yakuuma ettaka nga gwe batuma. Taba batuze twabagobye ku ttaka ne bagaana. Genda osaawe ensiko zaabwe. Kati ng'ayingira n'akoni ensi, kati baatuuka ekiseera ng'abategedde nnyo ebyama byabwe baba balina okukuggyawo. Kati baatuuka ekiseera emirimu gye twali tubakoledde, gurupu tusigaddemu abantu 6, nze n'abalala 5, ne bapulaningira ddiiru y'okutuggyawo. Ebiseera ebyo twali tumaze nga ebbanga ddene nga tuyiganyizibwa, naye omuntu eyasinganga okutunoonya gwe bayitanga Kayanja, yali akulira Wembule, Jeno Kayanja. Era nga ffena nga mmanyi nze nga mmanyi erinnya, mmanyi nnoonya omusajja gwe bayita Snake ne Kakoza Mutale oyo, be bamu ku bantu abalinga bannoonya. Kakoza Mutale nga bannoonya, naye nga yali asinga okunnoonya nga Kayanja oyo. Kati nga bakola ne Wembule deal, bagamba ffe tugenda babasetingira mwe mubakoleko, nga batuwa deal Lukaya awo. Tugenda Lukaya, musajja alina hardware ye, alina miliyoni 25, miliyoni 25, ffe mujja tuwaako 150. Mumutwale 100. 100 kyammwe. Twali 6. Nensooka ninekengera, tetukolangako omulimu ne batuwa ssente nnyingi bwe ziti. Ssente, era nayagala okugaana. Ngamba bannange ninga mumanyi ogwo omulimu tuguleke, kubanga gulabika guliko obuzibu, tetusobola kukola mulimu guliko ssente bwe ziti. Muli ssente nnyingi tetuzikolerangako. Naye bannange ne bankonvisinga ne bagamba katutwale tayimu yaffe tusooke tugendewo mu kifo. Kati engeri gye baali ndowooza oba ne nannyini hardware oba bamubiriefinga oba kiki, kugamba buli kimu kyonna kye twaketta byonna baatubuzaabuza, kubanga ffe okusooka tetwalabawo omusirikale, naye ng'ate omusirikale yaliwo. Ne tuketta ekifo, ne tujja ne tufuna olwo yali 210. Wali mwezi nga gwa 7 awo. Mpaka ne tutuuka ku lunaku lwe twali tugenda okukola. Tuva wano tugenda bulungi nnyo n'emmotoka yaffe, twalinanga Ipsum yaffe, zino Ipsum enkola enkadde ng'edduuka emisinde. Bweba yatandise tosobola oli omwana bamutta, abawembule bamukuba amasasi, baali bamwita Jacobo, naye yali avuga emmotoka maama maama nga tosobola mumulabako. Tuyingira ne tukwata omusajja nanyini dduuka ne tumusiba emiguwa, sente nga indidi weziri, ne tupakira sente. Nze mwenyini nze nayambala ensawo eyalimu sente. Kati ne tufuluma, tuba tetunafuluma tugenda okugawulira ebweru. Olwo kyesibanyonyodde nze twali twatuuka ekiseera ng'amasasi kintu kya bulijjo, nga ne bw'ogawulira nze ne bw'olikubaawo kasita mba nga ndabye kyennonye ojja kulinkuba, naye nga ngenze nekyembadde nkimye. Tugenda okugawulira twa twa twa, munafuluma olwo tuli munda, neŋŋamba banange nemagamba mumanyi mwenyweze wabweru girabika gyawunye. Ne baŋŋamba naye okufa n'okuzaalibwa lumu, tetulina kyakukola, tufuluma ne sente. Kati tugenda okuwulira munnaffe ebweru agikoleezezza ewuuma, naye nga kumbe abawembule baali bamaze omukuba ye gwe basookerako, kubanga bo baali bajjidde ku shoot kill, tetwagala musibe kabinja konna kaggwewo. Yeba yagikuma ebigere ne bisigala ku muliro ne bamukuba. Kati ffe nga tuwulira areesinze, nga tulowooza atuyita tukole ki, tugende. Kati ne tufuluma, twali tufuluma eyasooka gwe basooka okunogola ne bamuweerawo erirye, baali bakuba kutta teyaddangula, n'owokubiri ne bamunoga. Kati nze nziruka n'ensawo nga nsembedde ekikomera, nga muli endowooza yange eŋŋamba bwe mbuuka ne mpita ku kikomera ekyo n'engwa emmanju, Mukama n'anyamba ne sitakuba mutwe ku kiyinja kyensangayo, tebajja kundabako. Kati yali abakulira komanda waabwe yali musajja Munyarwanda, n'agamba omukulu waabwe wuuyo oyo temumukkiriza okubuuka ekikomera. Kati nensinziira omulundi gumu nali mbuuka, nankuba esasi mu kigere, era enkovu nziina, enkovu nziina oziraba. Nankuba wano esasi wano, yali kuba wano bwati. Kati bwe yakuba, kati munno omulala n'ali nkuba wano wano mu kyenyiwa. Kati basooka kulowooza nfudde, nengwa. Olwo abantu bakuŋŋaanye ne bamala ekifo kyonna kisaasaanye, poliisi endala nejja ne beetooloola, naye nga Wembule eri mu kukola. Ne basooka ne bakuŋŋaanya bannange bonna, nga nange ndinga mufu. Kati nze later ne bakizuula nali nkyalimu akalamu, naye nga poliisi weeri, nga poliisi yali etuuse, nga tebakyasobola kunzita kubanga poliisi yali etuuse. Kati webanjolerawo ne bantwala mu ddwaliro e Masaka. Kati bantwalira mu ddwaliro e Masaka, naye nga banzijanjaba, naye nga ndi ku mpiigo, ne banzijanjaba bulungi nenzira engulu. Kati bwe namala okujjanjabibwa ne bantwala mu kkooti. Kati bantwala mu kkooti, omulamuzi gwe bandeetera yali akansalira ndowooza emirundi ng'ena, mirundi ng'ena, nga yakumanyiira, nga yammanyiira. Era bwe yandabako n'aŋŋamba era gwe, n'aŋŋamba naye nedda kisusse. Mugamba nno ssebo ow'ekitiibwa omulamuzi okyali awo, bannange bonna bonna kati ku luno bonna baakoze ki, baaweddewo. Nimugana era nange nasimbyeyo kitooke. Kyeyakola nansalira emyaka, yansalira emyaka 10. Myaka 10? Yali 210, naye naŋŋamba ekkomera lyengenda okukusindikamu liri ekkomera bw'ogendayo n'ovaayo nga wagenda oli mubbi n'ovaayo ng'okyabba, oba ojja kufa n'obubbi bwo. Olwo bakusindikawa? Baliyita Mutukula. Mutukula manyiyo. Waliyo bagiyita Mutukula prison farm. Ekomera balizimba, ekitundu kiri mu Tanzania, ekitundu kiri Uganda. Ne bansindika eyo. Natuuka eyo ne basooka ne bankwasa akasenso, bali bakukwasa akasenso kuba nali bakuwooyawooya, nali nkyali mulwadde nga sinawona bulungi, okugulu nkyazijanjaba. Bwe namala okuwona bwe nti eri bagamba ne bwoba wagenda ng'onywedde mwenge tata namba, ovaayo nga gwakuggwamu. Tosobola kugendayo ng'olimu ekitamiiza n'okomawo ng'okyalimu ekitamiiza, kubanga enkumbi yokka gy'otema va mu byokulima, wawula okulima, okulima kuli okwaddala. Kubanga osobola okutema enkumbi nova wano nogenda nga mu tawuni, nga wano wetuli, notema notuuka mu tawuni, ate notuuka mu tawuni nokyukiramu, notuuka ekiseera nozirika. Omusirikale nagamba, "Oyo muyiweeyiweeko amazzi." Nibaleeta amazzi aganyuguga, nibakuyiwayiwako, nibagamba bakuwe ku mazzi onyweko, nonywako nomala notuula. Kati bwena naye olwokuba nali mukujjukujju, enkumbi saagitema kiseera kiwanvu, nenfuna. Kati mukomera eyo wabeerayo bye bayita party, ofuna obulimu obuli special. Nenzija nenfuna party ey'okwoza uniform z'abasirikale. Kati nga nze eyo ku nnimiro sikyagendayo, nengenda mu barracks, nentandika okuba nga nze njoza uniform z'abasirikale. Kati nenfuna chance nga nesibira omwo mu barracks, nenjoza uniform z'abasirikale, bwe zikala nenzigolola nenzitwalayo. Ofuna chance eryako kamera akalungi, nofunako chance ebeerako ebweru. Kati awo olugendo lwange olw'okuva ku bubbi we lutandikira. Kati nenzijja nga muli nentandika okwebuuza, naye nga naye nze banange bonna bafudde, ninga naye si gwe mulundi ogusa okukoma ku ntaana, okubulako katono okufa. Guno mulundi, emirundi mingi, kuba emirundi mingi twali tuzze tubba nga bakukwata ne bakukuba nga balowooza bakusse noddengo. Awo wentandikira okwebuulira, ninga naye omuntu yandi tugezeeko ku bulamu obulala. Naye nga nze yeegamba okugezaako obulamu obulala, okuva obuto teri kintu kyemmanyi. Tolina mulimu gwonna gwe wali Sikolangako okoze. Nkoze kintu kyokka kiri kimu kyemmanyi, kubba. Naye mu mutima gwange nalina ekintu kyalinga eki kimu. Bwe biseera ebisinga nze bwe nsalawo okukola ekintu neŋŋamba kino nja kukikola, sitera kukyusa mu kye nasalawo. Beyond the Newsroom, where untold story